News Pack Channel kwoli lero ensonga zetuzze nazo za Hajjat Zuulah ne Hajji Ali. Ensonga ezo tetuyinza zivaako paka ng'omusango guno guwedde kubanga buli omu gumutadde ku bunkenke. Olunaku olwaleero sirinzeka tuli ne John Lugolobi kamusaba abeere ng'ataakubuuzaako. Mbabuuzaako mwenna abali ku News Pack Channel mwebale nnyo musubscribing ebirungi bikyajja. Ebirungi bikyajja. Kaakati nsonga za Hajjat Zuulah ne Hajji Ali. Ogenda kwera ng'ozitutemeratemeramu engeri gwe gy'ozirabamu. Omusango ogwo ekisookera ddala guwambye eggwanga ekyo tujja kukkiriza. Ffenna gwajjanga ogusaaga ffenna tufunye interest mu musango guno. Kakati ekisinga okumalamu amaanyi mu musango guno gutuuse nga tegukyategeerekeka tetumanyi gutuvuga gututwala wane kati kanjogere ku bigenda mu maaso essaawa zino nze nga bwe mbiraba. Ekisookera ddala nze ku lwange ndowooza ekitonde ekisajja ku nsi ya Mukama tosobola kiwakanira ku kitonde ekikazi. Ndi musajja ate ndi mukulu. We bagamba nti nno omuntu ono yeegatta oba yakwata nga musajja gwe bagamba nti yakwata ekitonde ekyobuwala tolina kuwakana. Tosooka kuwakana paka ng'obujulizi buvuddeyo obuwera. Ekyo kyo njagala nkibagambire wano kyovulaba tulaba omusajja obuvunaanyizibwa n'akola effujjo kwa usigalo nga usigalo bw'omulaba bw'atunula n'olaba n'omukyala w'amaka bw'atunula ne weewuunya. So ekitonde ekisajja tokiwakaniranga. Eyo point yange esooka. Okay. Kati nga tukyali awo ku kitonde ekisajja tokiwakanira. Mu bufunze ogezaako okugamba nti Hajji Ali oba ttiimu Hajji Ali ereme kuwakana nnyo, ereme kubeera nnyo na ssuubi. Yandibadde omusajja nga toliyo mwe yali akolera ebintu. Tosobola kumuwakanira. N'olwekyo mwena abawagira Hajji n'abawagira Hajjat nze ngenda kubeera wakati ku neutral ground. Abaami bw'oba wagira Hajji kwatamuko ka break. Just twagala tumanye nti bw'aba yakola effujjo yalikola ku mwana obuwala n'amukolako effujjo yalikola mu ngeri ki kyajja kitya nga bwe ntugamba nti omwami w'omu maka yeegasse ku house girl yamuwadde ekitundu ky'ekyama naye ekitundu yakimuwadde ati yakyavudde ku ki bakanyiza oba nedda yamukutte bukwasi oba nedda. Ensonga zaava ku kimaama omukyala w'omumaka abadde takyawa mwami budde oba abadde takyamuwa kitundu. So ze ensonga z'olina okugenderera. Kakati chances nyingi nga Hajji asobola okuba nga yakola effujjo mu ngeri emu oba endala. Naye kyetwagala okumanya lijja litya ekyo kyekyalibadde ekikulu kye tufokasingako. Oba kooti bw'enaavayo neetulaga ne bakinoonyereza ne bamanya nti nno Hajji teyalya tujja kukkiriza. Kakati tugendera awo tusookere wano. Okusinziira ku bu audios obwasooka okufuluma n'omukyalo ono Hajjat Zuulah yalaga nti omwana bamukwatiranga kaddeeka. Deeka kyeyo etasobola kuba nti no munnange abaana bano kubanga yali tasulamu yekka. Deeka eno abaana bano okuba nti no tebaawuliranga taata waabwe bakumustopinga ye Hajji lwaki mu bifo byonna abaalondawo deeka n'abaana be mwe basula. Nze nakolako obwawusi boy mu maka agamu. Kati omwami oli yali abakozi ebitundu byabwe ng'abikolako effujjo. Buli mukozi gwe yaleeta ewaka. Kati ate twali tusula mu kisenge kyekimu n'omukozi. Omukozi omuwala. Omukozi n'abakozi abo buli bwe baleeta ng'abakozi batusula mu kisenge kyekimu nabo. Abakozi be baakiranga ne batunyumiza. Ate nga batunyumiza wayiseewo ebbanga. Omukulu wa wano kyatukola era omukozi omu yamala n'amufunyisa olubuto with time omu yamuleetera olutalo naye abasinga yabakolanga nga tetuwulira twabeeranga mu kisenge abaana bato bw'oba weebase oba weebase. So kisoboka okuba Hajji ayinza okuba nga yeegatta n'omuwala ono nga kisobokera ddala nga tewali awulira. Kisobokera ddala oba nga kwalingako awulira naye ng'atya okola eki oba nga omutima gwe tegukikkiriza. Nze omukulu era yasoobako ng'ampulira naye nga sikkiriza nti oba kikyo oba azze nga mulaba nti azze naye olw'okuba obwongo bwe buba butologa oba alabika bazze eri anyiize mu kisenge n'agamba kajje yeebakeko eno okitegeera ekintu ekyo n'otabifanako n'okyusa ne bulangiti ne weebaka. Naye just ekimazeeko pulaani abantu abali musango guno be bamazeeko pulaani guzeemu abantu bangi ekyamazima ne gubeera ng'ogufudde. Ne gubanga ogufudde ne ango gye bakutte. Ne ba ango gye bakutte. Eringa eva ku mulamwa. Onsaasire nga tonnabuuza ngenda kwogera njagala njogere ku bakyala. Nalabye abakyala kati nalabye full figure sijja kweka.
Fulufiga omusango guno okuva we gwatandika abadde ayiteekamu amaanyi mangi nnyo. Alwaniriramu abasajja. Saagala nnwanirire. Mubalwanira njagala nnyo kakati Fulufiga mukulembeze. Nze nandirowoozezza omukulembeze yenna okola bwoti. Bwe bakuleetera kubakaliza Fulufiga bwe yandibadde kyamaani w'ekyalo. Bwe bamuleetera omusango afunirawo sayidi oyo aba mukulembeze. Kuba Fulufiga tumumanyi nti presidential advisor nga bw'agamba. Nze ndowooza omukulembeze bwe bakuleetera ensonga eyo bali ebalemi egenze mu kkooti. Lwana ky'osobola ofollowing court procedures westambula tetugaana kubanga ak'obuntu kabamu okubeera nsayidi. Naye procedures za court nga bwe zitambula topika nnyo. Fulufiga namulabe ne ntukugamba musasule aje amuyinako oluganda nga kinsuseeko. Naye Fulufiga si yekka ali mu kuba nti nakipika nnyo ne ttiimu eri ttiimu Hajjati ng'ogenze wa Yesenga Kitone. Nalaba Senga Kitone naye boolaba balinamu akantu kali nti at the end of the day omusango guli mu kooti kati njagala nkunya okwebaza the beautiful Namere the beautiful Justin naye omwana oyo yayimukidde mu Fulufiga naye we nategeerera nti buli muntu alina weakness alina amukanga omanyi Bad Black oyo Bad Black ye mukazi gwe yali alumba buli omu omuntu yekka Bad Black gwatya ye Fulufiga kati ne Fulufiga alumba buli omu naye omuntu Fulufiga eyakankanyiriza ku Fulufiga yabadde Namere naye no yamuzeemu naye olaba amukuba abikkako akuba abikkako tamukuba direct Fulufiga akulumba direct tewali kwatya naye Namere abikkako era amuyita opposite indirectly kati gwe kiki wayagadde ku Justin Namere yavuddeyo n'ayogera ng'omukulembeze kuba kye yabadde yes omulaba alina side gy'aliko kuba muntu naye era ng'akulekamu akagamba kali nti muleke kkooti ekola omulimu gwayo kyekyanneewunyisa ne ku mukulu Muhammad Nsereko namulaba ku TikTok yennyini ng'ayogera ebigambo bino ng'agamba nti gwe nnyabo leero wakomye ku Hajji ogenda kulaba kakati omukulembeze nga ku ddaala lya Muhammad Nsereko ate naawe toyogera bwoti ku ddaala lyaliko mu byonna mu byenjigiriza musajja omuyivu kati engeri gyali omuyivu omanyi oti oba yali afunye obujulizi obumala nti omukyalo ono anti oyogera obutuwa ate toyogera ng'okanga yandize ng'atugamba nina obujulizi obukulumika nti wano kino si kituufu naye weegendereze munnange ebyo naye engeri gyali ayogera yali akusala olulimi lutiisatiisa omukyala ono mukyala naye Hajjat Zuulah ebirambizza ku bbali mukyala kirabika bulungi ekikyala kyo kirabika bulungi naye ttiimu eri egamba nti omwana ono okuba nti nessuuka gye baasemberayo okukolerako emikolo agiyina kitegeeza ani agina Hajjati agirina essuuka yuba yagitereka ate naye era yava ku kiwe kabanga tekaali kapange abamu bagamba mbu kati awo nerindako essuuka eno Hajjati akatu ke sitannategeera naawe mpabulamu essuuka Hajjati yali abeera mu makaago we baakwatira omwana oba yali takyamatekateka yali abeera mu makaago okusinziira ku Hajjati naye ng'ono ayimuka ekiro n'agenda n'asoobasoba ng'abaami we musooba n'asoobasoba n'agenda naye abasajja nabo bali Hajjati bulungi wa Hajjati wakyetegereza ekyo kirungi Hajjati kirungi kati yali anyway tudde ku essuuka ensonga y'essuuka eyo n'enkumbi ng'obujulizi n'enkumbi y'enkumbi y'essuuka ndowooza oli mu kwebuzabuza enkumbi gy'otayaga kwogera poti bwano tukolera abantu ate ne tubabulira ebintu nga webitambu obadde webuzabuza nkumbi gy'otayagala kwogera abo wennyini wenjagala enkumbi ogyogerako ki esissuuka omuntu ajja kibuzabuza enkumbi muweba ntonotono sigifunangako now ekigambo ekyenkumbi kyo kyammazeeko plan era buli omu kyammazeeko plan kubanga omuntu gwe bakutte oba gwe bakase temusobola bbeera n'enkumbi weewavudde enjogera egamba abantu abamu eyabalowoozesezza nti ekyamazima waliwo omupango ogugenda mu maaso teri muntu gwe bakwata oba gwe bakozesa ne babakozesa gumu ebiri esatu kubanga tulabye ku mwami asobola okubanga nga buli bwafuna obudde akozesa hausigalo oba akozesa omuwala ow'omumaka mujja na nnyina naye ne bw'aba amukozesa tasobola kugenda na nkumbi obwo obudde kubanga era enkumbi mu buwangwa era omukyala yagikozesa ku musajja kati kitegeeza
nti waliwo okupanga okuli abo binza okuba weebiri naye nga waliwo okupanga oba nga Hajji ngambye oba nga Hajji bwe kiba kituufu nga Hajji yanankani omwana oyo bw'aba yamunankani bateekwa okuba bakkiriziganya bw'abanga waliwo level etuuka ku nkumbi bwe banga level etuuka ku nkumbi bakkiriziganya naye nga bwe ngambye towakanira musajja ate ekirala Hajjati mugezi ekyo njagala mukimanye Hajjati bw'aba yabala steps ze kati ebintu bibiri Hajjati kiyinza okubanga ng'ebintu byonna yabipanga abimanyi obanga yayingira ekintu kirino nga tamanyi nti kigenda tuuka eno naye nga teyakisuubira nti kugejja bweki kubanga ensonga weetandikidde yalaba YouTuber muntu mu YouTuber ngaffe naye ekintu kiri bwe kiti Hajjati mugezi ekyo kyo nkibabuulidde si musiru ate omukyalo oyo tatya omukazi oyo mumalirivu namulaba ku nnassa nga bamulumbye omuntu yenna ne bamukulumba ku nnassa egganga y'abantu n'ekkubo olubenga lwe baamukubye ekitonde ekikazi awo aba yagudde dda n'akaaba omukazi yasigala ayimiridde ng'akuba essimu omukazi ne bamugyawo nga bamukuba olube n'atambula street yonna oyo omukazi naye ekyo kitegeeza ki ati kikutegeeza nti kikutegeeza ye kyaliko akitegeeza akimanyi era amanya ajja kiwangula eyo embeera gye yayitamu y'amaanyi nnyo okubanga abantu bakubye olube okuva gy'ovudde n'osigala ng'otambula Hajjati mugumu Hajjati mugumu naye Hajjati kinyirira kati mu bufunze waba Hajjati anyirira lwaki Hajji yasooba bigambibwa nti yasooba n'ava eno wali ekikazi ekinyirira n'agenda ku mwana awo abasajja abasajja Katonda ndowooza oba yatukola atya naffe tetwetegeera nga nze siriimu naye abasajja abasinga kubanga bakulaga omukazi gwavuddeko nadda ku mulala ne bakulaga omulala gwe yagenzeko nogwamu n'amaanyi kyova olaba abakyala abamu ab'omumaka atuuka n'ogamba kale laba omukazi gwe yannyenzeeko kyekisinga obbakaabya kubanga bakimanyi abasajja gwe yangasseeko abasajja bakozi bafujjo bakimanyi abakazi babigumira naye bw'atulira n'omuntu gwe yamugasseeko agwamu amaanyi n'olwekyo Hajji simanyi kyewabaze oba kyewali obala oba tetumanyi oba Hajjat Zuulah yali alina embeera gy'akuyisaamu ekyo tetumanyi bwe kiba bukyali bwe kityo sorry about that ne bino ebikutuuseeko teri ayagaliza muntu kukomera naye nga bwe abanga yeegatta ku mwana w'ab'ente amateeka galamuli bwe tuba bakugaba percentage gaba ku percentage ng'oziwa Hajjati manya Hajji yalya percentage ogituwe Hajji yandibanga teyalya percentage ogituwe Hajji yalya ebitundu 7 ku 10 7 ku 10 Hajji ayinza obba teyalya ebitundu 3 ku buli 10 so gwe percentage esinga eraga nti engeri kiri kitonde kisajja Hajji ayinsobola okuba nga yalya kyokka ekibuuzo just kiddayo wali nti yava ku ki mbeera ki yamuleetera okunankani okuba nti gamba okwebaka n'omwana wawe kati ate bwe tudda ku date yenna owa Hajjat Zuulah buli muntu alina past kati naye ebintu bya Hajjat Zuulah ebituli bingi ebimukubiddwamu naddala mu basajja bazze nga ayagala kakati ebituli bimukubiddwamu olw'ensonga abamulwana abali step ahead abawagizi ba Hajjat ekyamazima omukazi oyo mugezi abali step ahead kati bamukubisa bino ebirala ngera kibanga bannabyabufuzi bebakozesa embeera eyo nti bw'alaba omutwala ku kalulu ng'akugirayo ebyemabega ng'akubisa ebyo yes oluusi bikuttattanya because bikutokyalinga psychologically nti mu bwobwongo ne bikujja ku focus kyobadde ofokasinzeeko ne bikudivertinga okitegeera kakati abamukuba bakozesa ebyemabega ffenna tubiddeko n'ebyemabega naddala ng'omuntu oli oweza emyaka 3 obadde ebyemabega ebibi ebirungi osobola n'ofuna endagamuntu 3 olw'ebintu ebimu ng'olina kyewali opanga oluusi n'obivaamu Bobi Wine yali anywa enjaga ekyo kiri kwalaali kati ali ku ki alina ebintu byali akola ebiri nasty bye tutabanye ebbali twawulyako ne story nga bamugamba nti alina omwana ebbali story nayo yatambula tetumanyi oba kyali kituufu oba nedda now
Hajji manya Hajjati asobola kuba nga alina ebyemabega bye naye kati bano babisitudde kumuleeta bamunafuyizaawo naye omukazi mugumu oyo omukazi mugumu. Waliwo n'ebiyitingana mbu famire ya Hajji eri mu kuteeseganya naye babeere nga akakkanako oba ensonga zino babeere nga bazikwata mu ngeri oba emu endala naye mbu ye Hajjati yalemeddeko agamba nti wekibanga ekyo kye baagala Hajji aveeyo yeetonde mu lujjudde lwamu. Mu bulamu bw'ensi eno mulimu kye bayita okuseeseetuka mu bulamu. Waliwo kye bayita win-win situation nti waliwo emukkiriza mwenna muwangule buli omu afune obuwanguzi oba buli omu afuneyo obuwanguzi n'okufiirwa. Mu bulamu bw'ensi eno bw'oba tokkiriza kintu ekyo oba ojja kufiirwa ebintu bingi nnyo. Kyova olaba ne concept yatandikawo kye bayita embase mu nsi zonna nti wabeewo embeera y'okuteesa nti eggwanga bwe lyadde lirumbiddwa mu lwanagana wabeewawo akatundu akaakatakubibwa embase we musobola okusinzira ne muteesa. Kakati omukyalo oyo bwebanga wali bataddewo embeera y'okuteesa omanya ki kyenfunamu na ki kyenfiirwa. Bwe kiba kyofiirwa kisi kinene nnyo oseeseetuka ne bali omanya ki kyetufunamu tujja kufunamu nti Hajji ateebwa ne kyemufiirwa okitegeera nti mujja muwaayo kantu. Kati Hajji atasobola okugamba kyenfiirwa bajja kusigala abamu bagamba ndi muyaayi bwe nakkiriza naye kyenfunamu Hajji tekijja okubanga mwana taata wa mwana we tamulina mu baana avuddeyo mu kkomera amuwadde ne ku ssente kati awo embooko wejja ovugirawo awo embooko egenda vuga. Nyazaala yagambye omwana omuto atwalibwe ku DNA tamwekakasa awo wabula nange mwennyini simwekakasa ate Hajjati omuvuddemu nange mwennyini balina omwana omuto ajja nange simwekakasa kubanga ne Hajjati naye alabika si mwangu kikulu kirungi ate wejjinja nno bamanya abantu be nadde simanyi nti wejjinja ekirungi Hajjati kirungi we bakikuwa nkireka naye nga Hajjati kirungi. Okay, so gabwezi bwe ziri naye nga tumaliriza tuddeko ku waliwo omwami owawa Equatorial Guinea twogereko ku nsonga abasajja nga mufuuse bazibu omusajja eyeebase n'abakazi 1,400 sorry obutambi babunsindikidde ne mbulabako naye olwokuba nti ebintu ebimu nze mwennyini mbusabidde ate ne mbudiriitinga oluvannyuma lw'obusabira. Omusajja ono loza talinaako kikya talina ngenda kujja nkubulira lwaki talina kakati talina kikyamulwa nsonga abakazi 1,400 sorry gwandaba abaserebu njogeddeko ne baserebu abamu besisobola kwatuukiriza mannya ng'omuntu akoze effujjo aweza n'abantu 600 ku lusanvu eby'abantu babikola ekyenjawulo ye kyetuyinza okubuuza lwaki abadde yeerikodinga lwaki abadde abukwata abadde afaaki ekyo kyokka kuba omusajja ono bu vidiyo bwenna bwe mwalabye abadde yeerikodinga kati ekirala ekiwadde erinnya abadde yeebaka n'abanene baka abanene sigamba nti no babe yeebaka nabo beetaaga ssente baka abanene baka abagagga baka abaminisita abaana bamanya baka abaganda be n'abawalawala obukosi kuba nalabye naye omuwala gwe nalabye mu nsiko abadde alina effujjo mu nsiko mu kabuyonjo so musajja ebyo byonna abantu babikola nno ne wano naye kirekawo abakyala abafumbo kubanga abasinga bafumbo ekiri mu ngeri bbiri of course abufumbo bwabwe abasinga bugenda fumboka egenda vuga ne mukyala we yennyini kuba alina omukazi omulungi n'abaana ekyokubiri Katonda ono nga tuze mu Katonda yinza okuba yabadde time ye kumu exposing nga yinza okuba abantu abo abamu abakolako effujjo bw'ate eri obwegassi abamu ng'abasuubiza emirimu n'atagibawa kubanga abantu babikola ne wano mu Uganda ekyenjawulo lwaki abadde ng'abirikodinga ekyekibuuzo akwatanga butambi mu ssimu ye mu gundi abadde anyumirwa ng'atuulako n'ala kuba abasajja balina ebintu bye bakola alikodinga n'atuulako n'alabako era abasajja be mulengera ng'atudde concentrating oluusi aba yeeraba effujjo lyazaakola mu kibuga Kampala. Gale nga tuggalawo mpensonga 5 lwaki olowooza nti nno Hajji yalya
ensonga oba ttaano Hajji omusango gugenda musinga ensonga ttaano lwaki olowooza nti nno Hajji ayinza okubanga yalya omusango banga gugenda namusinga ensonga nneneemu eyegatta ensonga ttaano towakaniranga ekitonde ekisajja yeyoka bwe kituuka ku mukyala towakaniranga ekitonde ekisajja ku kyoba okola abakyala bali eyo sabira busabizi bbaawo kimala bwetyo tutambudde olunaku olwaleero badde ku News Park Channel bampita Esther Portable kankuwe ne munnange onaabeere ng'ate akusiibula kale mukama abakuuma akumata 10 mpeera